Omulungi ampuliriza okola kyamannyi okuba ng'okyajja ku middeko ochano media gyebale gyona gyetusizaako engalo Mukama Katonda tumwebaza akusobozeseza okusobola okugikola neeyanziza badia abasubscribe nze eggulo mwantaddeko nkaga kati ndi konsanvu. Thank you for your much love. Naye atana subscribing akugamba subscribe nakadako kakoneko bulonte ka video ebirenge sokerawo oleme gifuna nge nako ziyiseko badia. Yes, ntandise n'omuwala ono bambi mwana ono omuto gwe bayita Becky muze mulaba nnyo ku posti za Phoebe olwaleero aweza emyaka 10. Happy birthday ya naye nga Phoebe abagamba kyono kyemusobola okuweereza mukiweereze to make her day colorful ya omwami ye gravity omuto jo avuddeyo alabiddwako ku medias nyingi okuli n'essanyuka nga sigezaako okwetonda nga yetondera abawagizi be ng'abagamba nti si bwe kityo bwe kyabadde si bwe nti obwe nkyagala I'm not that one person a promoting a violence mu families waliwo we yabadde n'ayogerera mu lusaagiriro ng'agamba ebyokubako bakazi kati amajja ago gonna agamukubiddwa video zonna ezisacholatinga bagamba gravity omusujju awagira okuba abakazi avuddeyo n'atugamba nyina abaana nyina omukyala gwe nneekumye naye emyaka 11 singa mbadde muwutula teyandibadde waka naye nsaba kunsonyiwa ekyayogeddwa just kwabadde kusaagirira naye saategedde nti nze pesa fu ekigambo ekyokukoona ku bakazi ennaku zino ekyafuuse ekigambo Weasel mani zo twamulabyekawo nga bakufutera Alex Muhangi titajja ku lwoyo gwakuba naye ne Weasel y'omu era mu mbeera eyo bannange mubaagala na tosaayo kikyo omwami Weasel mani zo tumulabako wano mu ngeri eno ey'okweraga omukwano kubanga gabadde gayitingana ag'omunkubo nti omukyala yanobye nadde Rwanda n'atwala abaana n'ebivuddeyo n'ebisalirwamu olwaleero nga busasana Weasel bw'atusindikidde obufaananyi obwo nga bali mu mukwano ogw'ekimemete ye omukyala Yvonne alimugamba nti nno njagala kweta era twamulabyeko ng'alina full figure bambi ayingire mu nsonga ze ne Dr. Sefuko mujjukire Sefuko video zonna zaakola live zonna zaakola kati ali mu kutwala mukyala ono amutwala speed bambi ye tamulekedde bulamu wadde n'akamu era kyomuvola banga n'omukyala ayagala kujja mu bulamu bw'enseeno buli kazina konna akanise naye full figure video n'agamba Sefuko tolina lunaku na lumu lw'ojjukira tolina lunaku na lumu lw'ojjukira kirungi omukyala kyali akoledde temwaliko wamu mwenna jjukira yo akaseera ako oleme okussa omwana w'abandi ennaku oleme okumuleetera okwejjusa n'okutuuka okwagala okweta kibi nnyo nnyini ddala okutuuka kweryessa ly'okwagala munno okwettanga naye gaggwe galaga nti ge masanyu g'okubanga mwakola media platforms kibi nnyo nnyini ddala ye omukyala weni nwagi avuddeyo mu ngeri weti ng'agamba mwe mwenna ababiteekawo nti nze bwe nti bwennyambala naye era bw'atyo bw'ayambala naye avuddeyo neyewoleza n'agamba olunaku lwe baamufubutula ku internal affairs jjukira baamufubutula yagenda era atayambadde bulungi nga mulaba wano yengeri yemu kumpi gye yali ayambaddemu ne bamufuutwa namugamba ennyambalayo tekkirizwa wano naye agamba nti manager we yamukubira essimu namugamba yitako ku internal affairs olabe ebintu bigenda bite bya passport ali mu kugira eniyowenga yali ayambadde genda mu gym nasalawo ayitireyo ensonga n'ezivaayo nga ziri bwezito za kumufubutula olwo tweyevuddeyo tuyingidde omukyala Phoebe mujjukire yakola kampuni ya infotrust eyettaka bambi naye olwayo tumulabyeko mu masanyu amayitirivu ng'ajaganya wali ku peji ye ng'agamba yes B2C bamaze okugula ettaka gwe ali eyo okola ki ng'agamba muvuye mumpagire mujjukire omukyala ono yali kadama but she has been supportive hard working bambi tumuwagire yenayena ayagala ogula ettaka sooka omwesige neyanzannya okumpuliriza subscribe dozazo.